Mugamba mutya abali ku channel yaffe Tewa Chaiti YouTube channel yaffe olwairo nze nammwe abazadde gw'omuzadde osobola okuzaala omwana oyo ne bakugamba ati naye omwana nga saizi ye ntono nnyo ne bakulagirira ku ddagala ne bakugamba noonya ku ddagala lye bayita magejjo obeere ng'onaaza ku mwana oyo asobola okufuna ku mubiri. Kituufu eddagala lyo lisobola okuyamba bulungi nnyo bw'ozaala omwana ng'omwana oyo ekyamazima nga mutono nnyo ng'asusse okubeera omutono ne waba wakulagirira nti noonya ku magejjo onaaze omwana oyo asobole okwongera okufuna ku mubiri. Magejjo abeera ajja kukolera bulungi nnyo ku nsonga eyo omwana abeera ajja kufuna ku mubiri. Naye kyenjagadde okubeera nga mbabuulira mu abazadde bwe bakulagirira eddagala eryo ery'amagejjo okulinaaza omwana omuwere omwana omuto ennyo oyo eddagala lino osobola oddiyenga bulungi mu bbaafu. Naye bw'oba onaaza omwana ono eddagala lino kikulu nnyo okitegeere bw'oba omunaaza omutwe guno togunaaza ddagala ly'amagejjo. Omutwe tebagunaaza ddagala nedda, naazaako wansi wokka omutwe gwo guleke togunaaza ddagala, naaza wansi paka ku bigere. Olw'ensonga eddagala lino lyongera ku mubiri omwana abeera ajja kugejja ajja kufuna ku mubiri. Kati omutwe guno gwo guba gwetaaga kusigala nga bwe guli gwo togunaaza magejjo guleke. Kansubire muntegedde bulungi ensonga eno nkulu nnyo. Kambaye WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 07778734 yeyo WhatsApp namba yange. Mwebali kubeera ku channel yaffe Tewa Chaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi. Mweraba.